waswa Emmanuel mujye baleko je mukwasaganya kansubire muri bulungi nyo obula mbogamba butya waliwo maulire agali mukusasana kumfa ya msajja mukuru atasibazi kweya omusajja asinga okutisa tisa banda Uganda omukulu Eli Tumwine munnamajoyo juzi yavayo n'abagaba na Uganda nti bajja kubambalagana na mwera bajja kubakuba munaluulira msajja oyo bana Uganda amwina akadugudugu olwokuba nti abeera ku press conference ze n'ayogera ati atyonga teyeefiirayo kyovulaba bwe bimutuuse ke bimutuuseko ku makya ga leero mudakiika tononye abadde amaze okusaasaana ng'ensema z'okumubika wabula oluvannyuma lw'okumubika ndabye ku mukutu gwe ng'atwitinga n'okupostinga nti bannaye bannayuganda mwenna amawulire g'okumubika makyamu Tumwine yennyini apostinze simanyi oba yennyini naye peegi ye postinze ng'egamba nti si mulwadde era tali mu ddwaliro he is neither sick nor in the hospital ndoza kyabadde ategeeza ng'alaga nti si mulwadde ate tali mu hospital mulamu akola mirimu gye newakubadde amawulire agasofuluma ebbanga eriseekaawo gabadde galaga Tumwine nga bw'afudde amala gabadde gannyonnyola Tumwine nga bw'ali mu ddwaliro mu mbeera embi Meja General Eli Tumwine omusajja ono minisita owa security ono abantu omutaddeko nnyo eriiso olw'ebigambo ebikaawo byakasukira bannayuganda enkya n'eggulo buli lwabeera ku press conference ez'enjawulo ng'abanyonnyolanga bwe bajja okubazza mu layini ebigambo byogeza mubanyi bulungi nnyo bye yasemba okugeya byogera mu press conference awo ensi n'esigala ng'ewuniikidde n'ebuuza omusajja ono bino byatugamba byaki bwe bamubisaawo nkulabidde abaana ku social media nga bamukasukira omuliro gwa buli kkala abantu beerabira bannayuganda tebeerabira muganda wange bannayuganda bantu balungi nnyo kye mbamanyiiko naye ate tebeerabira nkulabidde komenti muganda wange ezibadde ziyitinganaawo nga bamaze okumubiika nyabula ne ng'abasajja abantu nga banyiivu bulala ate so Tumwine amawulire agalogalaga nti si mufu ngaye mubadde mbitambuza era ekenyini agambye sina mulwadde era mbu talina mu ddwaliro mulamu talina buzibu bwonna ali very okay naye nga ebifaananyi bye byasembyawo okufuluma bannayuganda baabikolamu obuntuntu nga bajjayo Tumwine omukadde ne Tumwine ali pulezenti nga mu butuufu ebifaananyi byawukana nnyo era nga babwe babeesanze baTumwine abo amanyi okusoma ebifaananyi you can read and see ebifaananyi bye bantu baabiraba nga tebyabasanyusa ne bagamba omukulu generaali ate abadde ki ali mu kulaalika bannayuganda ate kati kiki ennyo ekiri awo naye nga byebyo bigenda maaso tujja kwatwongera okumanya update soon ezinazifa ku bulamu bw'omukulu ono bw'anaabeera gyali kkiriya nga talina buzibu era nujja kuba luli aveyo ayeeyoleke newankubadde omukutu gwe gwa social media gwe gufulumiza ne gulaga nti Lord ali okay talina buzibu bwonna si mulwadde taliko yadde akagamba ebyo bye bifulumidde ku mukutu gwe ejiri official kwayisa obubaka obw'enjawulo bw'aba yagala okutuusa eri abantu nga obitegeera so bwa bito bibiri ebyomukulu General Eli Tumwine bwatyo bwali sofa simufu okusinziira ku galimu omusajja oyo akulira Ministry of Security y'omu ku baludde mu gavumenti eno abagireeta okuva mulembe gwa NRA bakuba emmundu mpaka lwe bajja nayo era y'omu ku bali mu gavumenti nabatasaaga ayogera teyeefiirayo bw'aba atuuse mu kwogera ng'analika bannayuganda nze bwaswe Emmanuel.